Mukama yeebazibwe, bantu ba Katonda, empozi nsaba obajjukiza nti bu odyo buno omugaso omukulu lwaki tubuweereza kuyamba omuntu ow'omunda akule n'okuyamba enkolagana ne Katonda we eyakutonda ggwe nga kinnoomu yeeyongere. Ng'era ekigendererwa kyaffe twagala ogende mu ggulu, ogende mu ggulu ng'onaaba ovudde ku bulamu bw'ensi eno oba Yesu wa Mukama waffe w'anaabaze oba ng'olina ebisaanyizo osobole ogenda mu ggulu bwe bu odyo buno bwe tukuweereza. Era nitukujjukiza olina okubeera ng'osaba mu mutima, n'oba olina emirimu gyo gy'okola obeere ng'osaba ng'osaba, kuba n'abo ab'omulabe abasitaani nabo gye babeera basaba ate basinga naffe abakristaayo okusaba, essaawa ze basaba nnyingi n'okusinga ffe. Kyekyo lwaki naye mu mutima olina okuba ng'osaba ng'ogamba Mukama akuggyemu ebyo ebikyamu by'atayagala, akuteekemu obulamu bwe, okwagala kwe n'omwoyo gwo, kisobole okuyamba okutambulira mu mwoyo, obeere omuntu ow'omwoyo. Kikuyamba okuba ng'ogenda obeera omwoyo. Olwaleero mbadde ngenda kwogerako ku kibi ekyobwenzi, kubanga ekibi ekyobwenzi katego ka mulabe nnyo, katego ka sitaani akakozesa nnyo nnyo nnyo, era akamu ku butego bwe yeesigira ddala, akatego ak'obwenzi. Era nga twagala tusooke tutunuulire ekibi kino ekyobwenzi, Mukama akitunuulira atya? Bw'akitunuulira kikyalaba? Aye tutunuulire ffe wano ku nsi tukiraba tutya? Ate tutunuulire omulabe sitaani ye akiraba mu ngeri ki? Ate tutunuulire ekigambo kino ekyobwenzi tuyinza kyewala tutya? Ate tuyinza kyeggyamu tutya bwe kiba nga kwegakirimu ffe ogwo muzimu nga gutulimu? Tusooke tutunuulire obwenzi bwo Mukama abulaba atya? Katonda abwogerako ki mu Bayibuli? Ekisookedde ddala obwenzi, kye tulina okumanya nti ekibi ekyobwenzi Mukama akyawula ku bibi ebirala. Ekibi ekyobwenzi waba akyogerako, olaba nti akyawula ku bibi ebirala. Era bw'oba osomye mu Bakolinso ekisooka, 1 Corinthians chapter 6 verse 18, ojja kulaba nti ekibi ekyobwenzi kyo akyawula ku bibi ebirala. Ekibi ekyobwenzi. Ate era ojja kulaba nti ekibi ekyobwenzi Mukama engeri gy'akiramu, obwo osomye Matayo chapter 5 verse 28, ojja kulaba nti ekibi ekyobwenzi okutunuulira obutunuulizi omukyala mutima gwo n'omwegomba, oba omaze okukola ekibi ekyobwenzi ng'omutunuulidde butunuulizi bw'oti n'obaako ekintu ky'olowooza ekitali kituufu ekibi oba omaze okukikola ekyobwenzi. Ate kyali kye tulina okutunula nti ekibi ekyobwenzi Katonda ebiseera ebisinga asalirawo omusango era guba gwa kufa. Era ekibi ekyobwenzi ebiseera ebisinga byonna we tulaba mu Bayibuli kimaliriza gye kigenda, waliyo okufa, nga waliyo okufa. Ebintu bingi eby'enjawulo tulaba nti birimu okufa, n'olaba bulabi mu ngero chapter 6 verse 32 ne 33 boogera ku kibi kino ekyobwenzi. Era boogera nti omusajja yenna agenda mu kibi kino ekyobwenzi n'ayagala omukyala omufumbo, ye nnyini nnyini ayonoona amagenda ge, ayonoona kale ba future ye oba ebintu bye eby'omumaaso. Ate n'ebyo ebiva mu maanyi g'emikono gye oba emirimu gye byonna aba ali mu byonoona. Kyangu nnyo kati okubanga tulina kye tukola naye nga by'okola tebigenda mu maaso, naye ng'ekyo kye kizibu. Ate era mu ngero chapter 6 verse 28 okutuuka ku 29 eyogerera ku kibi kino ekyobwenzi, nga Mukama agamba omusajja ayinza okutambula ku muliro ne gutamwokya. Era bwe kityo bwe kiri, bw'ayagala omukyala w'omwami omulala teri ajja kwagala mukyala wa mwami mulala agende nga tabonerezeddwa. Ekyo bwe kiri, toyinza kwagala mukyala wa mwami mulala, musajja mulala, n'ovaawo nga tobonerezeddwa. Ekibonerezo kyo oba olina okifuna. Ekyo kiri mu ngero chapter 6 verse 28 ne 29. Ate era bwe tuba tutunudde ne mu Deuteronomy chapter 22 verse 22, Mukama agamba ekibi ekyo ekyobwenzi
omwami n'omukyala omusango gwali gwakuttibwa bombi battibwe. Bw'atyo Katonda bw'akiraba. Ate era ne mu Leviticus, kitaffe Katonda bwe yali ayogera ne Musa, era olaba nti era yamulagira ng'amunnyonnyola engeri gy'agenda okukulemberamu abantu, era yali amubuulira n'amugamba ku kibi ekyo ekyobwenzi, bombi balina okuttibwa, omukyala n'omwami. Tuli mu kutunuulira Katonda engeri gy'atunuulira ekibi kino. Ate era ne bw'oba otunudde nti mu Bayibuli n'olaba omwami nga Samusoni ekyamuviirako okufa, ojja kulaba nti kyali kya bwenzi okwagala ono omukyala, okwagala oyo mukyala gwe yayagala Dileira, era gwavaamu bwenzi ku Samusoni. Ate awo ekyokuyiga ekiriwo nti omukyala ono yabuuzanga Samusoni wa awasibuka amaanyi ge. Omukyala ono yabuuza Samusoni wa awasibuka amaanyi ge. Ekyo nakyo kyakuyiga nti oba ogenze mu bwenzi, oli omukyala gw'olowooza nti akwagala nnyo, ye ali mu kunoonyereza ensibuka ye eya ssente erirudda wa, lwaki ayagala gimanya, agyonoone obeere ku zziro, kuba kati naye aba akimanyi ssente ze zikuwa amalala. Okyo kyakuyiga ky'amaanyi. Ate ekirala kye tuyiga nti kibi kino eky'obwenzi gye kiggweera wabeerawo okufa. Era ne mu Bayibuli bwe tuba tusoma ku Eri, Eri yalemererwa okunenya abantu abaali mu kibi eky'obwenzi mu nnyumba ya Katonda, era yamaliriza n'akufa. Era tulaba nti ne Dawudi mu Bayibuli, Dawudi yali musajja wa Katonda, Dawudi yaliko amafuta ag'enjawulo, Dawudi yali nabbi, Dawudi yaliko amafuta ag'obwakabaka, Dawudi yaliko amafuta ag'obusumba. Naye olaba nti weewaawo yalina amafuta ago gonna, naye kasita yagenda mu kibi eky'obwenzi, kuba Dawudi tusoma mu Bayibuli yali atambula waggulu w'ennyumba ye n'alengera omukyala omu ng'anaaba, omukyala oyo Batiseba. Kati bwe yamulengera Batiseba ng'anaaba, omukyala oyo Dawudi n'abako baatuma bamwitire omukyala oyo. Dawudi n'abeera n'omukyala oyo, era omukyala oyo n'afuna olubuto. Kati Dawudi bwe yategeera nti omukyala ono afunye olubuto, ate omukyala ono yali mukyala wa omu ku basirikale ba Dawudi, era omwami oyo ekiseera ekyo baali bagenze mu lutalo. Kati Dawudi n'atumya omwami oyo n'atumya abasirikale n'abagaba bagende bamuyitire omwami oyo Yureya akomewo, nga Dawudi kyayagala Yureya akomewo abeere ne mukyala we anaagamba olubuto lwali lulwe nga aveeyo mu lutalo akomewo. Naye bambi Yureya bwe yakomawo yali musajja wa Katonda nga atya Katonda, n'agamba tayinza kubeera na mukyala we nga bali mu biseera bya lutalo, banne bali eri balwana, era we yakomawo teyabeera na mukyala we. Kati Dawudi bwe yakitegeerako n'amanya kati bwe banaalaba olubuto era bajja kutegeera si lwa mwami ono. Dawudi ate n'awa ekiragiro ekirala n'agamba omwami ono Yureya, n'agamba abali mu magye abakulu abasirikale abali mu bifo ebyawaggulu, n'abagamba omwami ono Yureya addeyo mu lutalo, naye n'abagaba bamuteeka eri maaso ddala wali lutalo olw'amaanyi, nga kyayagala omwami ono afe aleme kutegeera nti mukyala we ali lubuto. Era kye yakola, n'bamuweereza mu lutalo, era mu kifo wali maaso awabi we balwana ennyo, era bambi omwami n'afa. Naye olaba nti olw'ekibi kino eky'obwenzi, weewaawo Dawudi yalinaaga amafuta gonna, Mukama yasalawo omwana oyo anaazaalibwa alina okufa. Kitulaga nti ekibi eky'obwenzi era kimaliriza okufa kulina okubaawo. Ekibi kino eky'obwenzi oba okikola manya nti walina okubaawo okufa. Ate tulaba nti Mukama ku kibi kino eky'obwenzi mu Bakolinso ekisooka chapter y'omukaaga verse 18, Mukama atugamba tudduke tuve ku kibi, tudduke tuviire ekyo ekibi eky'obwenzi. Kyategeeza tokiwaana budde gamba nti ebintu bino tukyabyogerako n'omwami ono tukyakola kinedda, kasita kiba nga kya bwenzi si kirambu okufu maaso ga Katonda, kiddukeko okireke. Omuntu gw'oyagala si wuwo, alina omukyala we oba alina omwami we, totawaana na birowoozaako. Bw'obanga oli mukristaayo ng'era oyagala okutambulira mu maaso ga Katonda, era oyagala ne ssaala zo baziddemu Mukama era aziwulire, ekyo kiviireko ddala. Bayibuli weetyo bwetugamba, kuba tuli mu kutunuulira Mukama atunuulira atya ekibi kino eky'obwenzi, era netunuulira
mu Matayo chapter y'okutaano verse ya 32 tukiraba nti Mukama ekibi kino ekyobwenzi era akyawula ku bibi ebirala. Kuba alina w'atugambira nti omusajja bw'ayawukana ne mukyala we olw'ensonga endala yonna etali butabeera wa mazima era ategeeza bwenzi. Etali kubanga omukyala ono si wa mazima eri mwami we. Kakitegeeza nti ekibi kino ekyobwenzi Mukama akyawula era kino ekibi ekyobwenzi Mukama akiraba nga omuntu wona abeera ku luguudo nga tugambe nga highway naye ng'ekutwalamu gye baziika ng'ekutwala kukuziika. Era Mukama aggalawo oluggi, aggalawo oluggi olw'emikisa. Kasita obeera mu kibi kino ekyobwenzi kino tukirabako ku Dawudi bwe yali agenze mu kibi ekyobwenzi era Mukama Katonda n'amusindikira nabbi n'amunyonyola namuga ekintu kye wakoze Mukama akuggyeko amafuta ge. Era tukiraba ne ku Samusoni kasita agenda mu kibi ekyobwenzi amaanyi Katonda ge yamuwa ne gamuvaako. Era n'otuba tusomye mu ngero chapter 7 verse 26 ne 27 naye tubuulira ku kibi kino ekyobwenzi ng'etulaga nti omukyalo ono abeera ennyo mu kibi kino ekyobwenzi. Ogendayo ng'okimanyi nti abantu bangi abasajja ab'amaanyi ab'ebitiibwa basizza wansi oba n'abatwala mu kuttibwa era n'abalina ebiwundu bayitirivu. Ennyumba ye liringa kkubo erigenda mu geyeena. Katonda atulabula ennyumba y'omukyala bw'atyo togisemberera, totambulira wadde okumpi n'ennyumba eyo. Era ne tuba tusomye mu ngero chapter 9 verse 14 paka ku 18 era nawo watulaga nti ekibi ekyobwenzi omaliriza ogenze mu muliro, era ne mu ngero era chapter y'okutaano bw'osoma okuviira ddala ku nnyiri olusooka paka 25 wonna woogera ku kibi ekyo. Katonda bw'atyo bw'alaba ekibi ekyobwenzi akyawulira ddala era olaba mu ndagaano enkadde wonna ekibi ekyobwenzi kyamalizanga na kuttibwa. Baali balina okuttibwa omwami n'omukyala kati Katonda bw'atyo bw'akitunuulira ekibi ekyobwenzi. Ekyo kintu tukimanye kuba tuyinza okuba nga tusaba Katonda naye ng'olusuwalo bye tukola bye tulaba ng'ebitali bikulu nnyo naye ng'ekintu ekyo kikulu akyawulira ddala Katonda. Bwatyo bw'akiraba, ekibi ekyobwenzi. Ate n'oba otunuddeko kati nga mu bulamu obw'omwoyo nga bwe mumanyi nti tulina Katonda Kitaffe, tulina Mukama waffe Yesu Kristo, tulina ne Mwoyo Mutukuvu, bonna bali muntu omu naye bonna buli omu engeri gy'akolamu emirimu gye tegifaanana ne gya mulala. Okugeza Sitaani bwe yali mu ggulu ng'akyali malayika n'ayonoona, Katonda Kitaffe yalagira malayika Michael amugye mu ggulu amusindike eno ku nsi abe nga takyalina lukusa luddayo mu ggulu. Oyo Katonda Kitaffe bw'atyo bwe yalwanyisa Sitaani. Kakati ate wano ku nsi Mukama waffe Yesu Kristo n'ajja engeri emu gwe yasooka omulwanyisa wano mu bikemo n'abeera ku nsi ng'omuntu wa bulijjo naye n'aba nga teyasobola kugenda mu kibi kyonna n'aba nga talina kibi kyonna kyonna byonna Sitaani bye yamukema. Ate Mukama waffe Yesu Kristo bwe yali afa bwe baali bamaze omumuteeka mu ntaana ng'afudde nga tannaba kuzuukira yagenda mu geyeena eyo ewali omuliro Sitaani gy'abeera ne demoni ze. Bwe yagendayo era nayo n'awangula Sitaani kuba we yagendayo yawangula Sitaani kuba we yagendayo olunaku olwokusatu nga terunatuuka azuukire kuba bwe yatuukayo mu muliro ye bwe yajja talina kyeyanyiga yasirika busirisi. Sitaani neyecwacwana n'abuukabuuka n'agamba leero ono kuba Sitaani yamanya yani Yesu ng'asirise era Sitaani n'ategeka omukolo gw'amaanyi mu geyeena n'ayita demoni ze zonna ennene ne bambala buli byambalo byonna eby'ebitiibwa ne batuula na maaso ne bagoba budimoni obutono ne budde emabega nga era najja ebyambalo ebyo byonna kuba wa malala nnyo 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 n'abuukabuuka n'agamba wuuno ono omwana wa Katonda kati munda nti nina amaanyi Yesu nga talina kyanyiga. Kati ku lunaku awo olwokusatu nga lugenda kutuuka
awo we baawulira okubwatuka okuva mu ggulu. Ekitangala ne kijja eky'amaanyi ne kikuba mu muliro gwa geena nga kyokya nnyo n'okusinga omuliro gwo ogwa hell. Awo Yesu n'awanika wati omukono ne yagwetoolooza bw'ati ne muvaamu omuliro gw'amaanyi ne gwokya sitaani n'ebidimoni ze zonna zonna era feesi zaabwe ne ziba ng'eziika nga olaba kando ng'omuliro gugyokyezza. Era we yamala n'alyoka agenda muggyako ebisumuluzo by'okufa n'abimuggyako. Era eyo mu geena kola olwo yamuteekako ne oba nziyite nga rings nga waanamuteekako ebyuma ku ngalo ne ku bigere, ebyuma ebyo kubajja okusiba olujegere ate ku lunaku olusembayo. N'amuggyako n'ekyambalo, waliwo ekyambalo kyeyali alina ekimasamasa ekyali kimubeeza ow'amalala nakyo n'akimuggyako. Awo Yesu n'azuukira, kyovala we yazuukira n'akomawo n'agamba aweereddwa obuyinza bwonna era y'alina kati ebisumuluzo eby'obulamu n'okufa. Kati ate awo Yesu bw'atyo ye bwe yalwanyisa Sitaani, jjukira n'ababuulidde Katonda Kitaffe y'engeri gye yamulwanyisaamu. Kakati ate Mwoyo Mutukuvu ye amulwanyisa ng'ayita mu ffe. Sitaani bw'aba azze n'omugoba mu linnya lya Yesu, kati Mwoyo Mutukuvu ali munda mu ffe, awo ate w'akolera omulimu gwe okulwanyisa Sitaani kuba y'atuyambako, ye muyambi Mukama waffe Yesu kwe yatuweereza. Kati mu bulamu obw'omwoyo, ekibi kino eky'obwenzi ekisookedde ddala omwoyo gwaffe, omwoyo gw'omuntu baagukola mu kifaananyi kya Mwoyo Mutukuvu, kubanga wala mu kutandika nga batonda omuntu mu kifaananyi, Katonda yagaba batonda omuntu mu kifaananyi kyabwe ate era ne mu kikula kyabwe oba n'engeri gye bafaananamu ekikula kyabwe. Kakati omwoyo gwaffe baagutonda mu kifaananyi kya Mwoyo Mutukuvu. Mwoyo Mutukuvu alimu layers, nga bw'ona akwata olupapula nga lufaanana n'olulala n'olulala n'ozigatta empapula nga nnyingi, nga olala rimu y'empapula ng'empapula nga rimu y'empapula, ne Mwoyo Mutukuvu bw'atyo alina layers, naye buli layer yenkanankana Mwoyo Mutukuvu kennyini. Era buli leeya alina leeya za njawulo, kyovala asobola okubeera buli wamu, asobola okuteeka eri leeya n'eri. Kyovala Mwoyo Mutukuvu ali mu ggulu, ali ku nsi, asobola okubeera eri, asobola okubeera wano, asobola okubeeramu. Kati n'omwoyo gwaffe bwe batyo bagutonda. Kyovala osobola okubeera wano ate n'okuba akafaananyi ng'oli waka ng'era olaba byonna ebiri mu nnyumba naye ate nga toliiyo. Kati omuntu ogenda mu kibi eky'obwenzi, omuntu oli gw'oli naye omwoyo gwe guvaako leeya n'ejja n'eyiyo ne zigatta wamu, ne banga kugamba soltai nga banasiba omuguwa ne zigatta wamu. Kati era w'ogenda n'omulala nayo leeya n'ejja, naye oleeya y'omuntu ejja ejja na buli kintu omuntu oli singa aba aliko nga ebikolimo oba ebintu byonna bye yakola byonna bijjirako. Kati leeya zonna ozikuŋŋaanya abantu b'enjawulo bonna b'obaddemu, abantu bonna bonna. Kati omuntu oyo singa baba balina ebiddagala bye bamukolako ng'obamutoba ne basala eddagala ne bateeka musaayi, byonna bibeera mu leeya eyo. Kati okola obwenzi n'omuntu bw'atyo, ebintu ebyo byonna byonna oba obyereeseeko era byebimu ku bikubuzaako emirembe, kuba obeera n'ebintu bingi mu mwoyo gwo, bingi nnyo ebiyitirivu. Kati ekibi eky'obwenzi weekiri we kikola. Kati ate leeya zo omuntu katugeze nga w'olokoka n'okkiriza Katonda, kuba ye atwala ate leeya emu ey'obulamu bwo n'agitwala, ey'omwoyo gwo n'agitwala n'ebeera mu ggulu naye, olwo ng'olokose ebeera mu ggulu naye, kuba bakuyambako okuwa amaanyi bw'oba osazeewo okunoonyeza ddala Katonda. Kati ekibi eky'obwenzi bwe kityo bwe kiri, obeera ebibi ebyoli byonna byonna oba ebikolimo oba biki naawe bikubeerako. Ky'ovola bw'osigala ojjukira omuntu oyo eyogera osigala oddayo, kuba oba wasigaza leeya ey'omuntu oyo mu mwoyo. Kati oba kusabira emizimu ne gikuvaamu, omuntu oyo bikuva mu mutwe n'omwerabira n'omwerabira w'ogenze ne deliverance, kuba eyo leeya giba ebintu babijjamu era eba kusabira, ekyo kintu kikutambulamu ne kikuvaamu. Leeya era efaanira ddala ng'omuntu era etambula bw'eti n'egenda oba eyingira mu kisenge era ogenda okulaba ng'owulira enjawulo. Era ate n'ogenda mu bifo ebinga obeeyo abantu gye beetundira n'okolera ebikyamu, leeyayo esigalayo, leeyayo esigalayo. Kyovala olunaku olusembayo ezo layers ze zikujjukiza, jjukira waliko wano, kuba leeyayo efaanira ddala nga ggwe. Kati ku lunaku olusembayo zezo leeya ezikomawo wali n'oli wali mu kifo weki, bikujjukiza kuba ggwe kennyini weeraba. Kati olaba leeya eyo ekuba efuna ekifaananyi kyo kyennyini, ojjukira nga waliyo n'eno waliyo n'eyo waliyo. Kati ekibi eky'obwenzi kibi nnyo. Kati w'obeera n'ezo layers oba ng'omulwadde mu mwoyo,
kuba mwoyo kubanga oli mulamu nga toli mulwadde, tolina kuba bintu byonna byekwase ku mwoyo gwo. Kakati ekibi ekyobwenzi kino, ate ye sitaani akiraba bw'ati, engeri gy'akikozesa. Sitaani ekisookedde ddala, bano abakyala abeetunda ab'oku nguudo, bo bagendanga oba katugeze nga mu basawo nga baagala oba omulimu ogwo oba bafune bakasitoma oba biki ebintu webityo. Kati abasawo ekisooka bajja bawa eddagala, mukole bino mukole bino, oli wajja biki biki, kati ekisooka ebyo bibaawo. Ne bakola ebiddagala byabwe, oluusi omusajja ogendayo n'ovaayo nga waliwo n'ebiddagala ebizimu ebikuyingiddemu. Kati ate ne wabaawo bano abeetunda nga bali mu kyaki ey'omulabe, nga bali mu kyaki ey'omulabe nga basinza sitaani. Ate abo bo okujja okwetunda baba tebazze kunona ssente, babeera ku mulimu. Sitaani abatuma emyoyo n'abagamba omwoyo gw'ono n'ono, era bo baba n'eddagala ly'amaanyi, baba n'ebintu eby'enjawulo. Era bo agenda okujja nga sitaani aba yamubuulidde omuntu bw'ati ajja, kuba ye sitaani amanyi abantu abalimu egyo emizimu egy'okugula abantu abo. Amubuulira omuntu bw'ati ajja, ayambadde bw'ati, omuntu bw'ati ajja, kuba bo era omuntu yenna waaba aliko okuyitibwa kwa Katonda ne waaba mwana muto n'agendayo okugula abantu abo, oyo asinza sitaani yaamulabirawo, alaba omuntu oyo ng'aliko emmunyeenye ng'eyaka, n'ategeera omwana ono aliko okuyitibwa lwakuba tannakitegeera. Kati oyo gwe baba basingira ddala okwagala batte kiri bamuteekemu omuzimu nga munene eri emmunyeenye eyaka bagizikize, era oba kisoboka bamuttire nawo, kuba ye sitaani ayina naye obusobozi obulaba eby'omu maaso by'omuntu, nga bw'olaba Mukama waffe Yesu Kristo ng'agenda kuzaalibwa. Ne sitaani yakimanyako nti ono yagenda okuba omununuzi w'ensi yonna, kyovula yagezaako omwiganya ate nga kaana kato. Kati naffe era bwe kibeera, oba oliko okuyitibwa, oba oli pasita naye nga ggwe tokimanyi, oba ki, oba ogenda kuba mukyala wa Katonda, sitaani aba akirabye. Abantu we batyo, oli eyeetunda ng'asinza sitaani nga basaddaaka, akulaba n'akutegeera, era ne bagezaako okulaba nti bakufuna mu ngeri yonna. Ne bw'oba katugeze oli mulokole, ovudde ku church, oliko amafuta ga Katonda, oli mu mbeera ya Katonda, n'ogenda omuntu naga tugende tunywemu, tugende mu bbaala. Gwe oyingira mu bbaala, owabaira oyo yeetunda ng'asinza sitaani, aba yakulabye eddamba oliko ekitangaala kya Katonda. Era kyakola ajja n'ayimirira oba kumpi naawe, ye aba atunulira kitangaala kiri kigende nga kikendeera. Bwe kikendeera ne kiggwayo, ng'ayoka akola okulumba kuba oba tolina bukuumi. Bw'ajja ne wakutunulira butunuzi bw'ati maaso, aba maaso awo akutunulidde wabawo okuwaanyisiganyawo maaso ebintu by'otategeera bingi ebikuyingiramu, era okakkana tokyalina ky'ojjuka, era okakkana bakunyweseza mwenge ng'ogenze naye. Kati ate bw'ogenda naye aba basaddaaka, ye akuteekamu omuzimu, akuba akabonero kaabwe ka triangle akakuba bw'ati mu kyenyi, kuba bye babasomesa eri mu kyaki yaabwe ya sitaani. Kati wakuba kaka ku kabonero, aba ali mu kugamba guli muzimu nti aguwadde ennyumba yaagwo empya we gulina okutuula. Kati ogwo omwoyo gwo eri ewa sitaani nga baguwandiika mu kitabo, kuba nabo balina ekitabo, nga muggulu wali ekitabo ky'obulamu, nabo balina ekitabo kyabwe, simanyi linnya lyakyo naye nabo balina ekitabo. Kakati ekibi ekyobwenzi bwe kityo we kiri. Ekibi ekyobwenzi kibi nnyo, kibi nnyo. Abantu abasinga bwe mulaba abeetunda bantu ba sitaani, ate ne sitaani ajjira ddala ababeetunda, kyovola ebifo ebibabeeramu bibaamu enzikiza oba ndongo oba biki. Ne sitaani naye ajja mu kifaananyi ky'abantu n'ayimiramu ezi enzikiza, kuba tayinza kujja misana. Kati ekibi ekyobwenzi kugamba katego ka sitaani k'amaanyi, asibiramu abantu. Kuba ekimu ate ekirala sitaani kyakozesa ku bwenzi ddala ku bantu abaweereza Katonda, aweereza abaami n'abakyala ab'emyoyo. Be bantu n'owulira n'agamba nti ekiro mpulira ekintu bwe kiti, oba omusajja kiri ne kikola ebintu ebiri, oba omukyala, ekintu ekyo kisookera mu kirooto, n'aba ng'alaba omuntu oyo. Ekirooto ne kigenda nga kikula nga kikula, olunaku lumu omuntu oyo n'ayogera naye mu kirooto, oba n'amubuuza oba n'akola bw'ati. Kati singa omuntu oyo amwewa mu kirooto, batandika okunyumya era batandika okukola byonna bye bakola. Kati omuntu oyo waba teefuddeeko n'anoonya pasita ne bamusabira ne bagoba ekintu ekyo, ekintu ekyo atandika okuwulira eddoboozi n'emisana nga teyeebase, nga tamulaba naye ng'awulira eddoboozi. Bw'akyewa ekintu ekyo kimuwa ssente, kimulagira engeri gy'ayinza okufuna ssente, olwo nga kimusikaasa embere. Kati wakkiriza okukwata ezo ssente, ekintu ekyo nga kimulagirira abasitaani gye basinzizza mu kitundu ky'alimu oba mu nsi gy'alimu,
kimugamba genda bw'oti ne kuba kati baba balina enkolagana nga naye wasobola okuba ne mwoyo mutukuvu baba balina enkolagana kati ebyo nawo obutego bwa sitaani abukozesa era nakyo kigenda na bwenzi kuba ekintu ekyo kijja ekiro era nakyo ne kikola obwenzi n'omuntu oyo ky'ova olaba ekintu kiyinza okubeera mu makkati g'omwami n'omukyala ne kibaawula kuba wekimanya ekizimu ekyo ekyo edimoni eyo oba katulire spiritual husband weba eyingidde nga mukyala eba ejja kukuleetawo kyonna ekisoboka baawukane n'omusajja we babeere nga bayomba nga balwana kyova leba musabira kintu ekisobola okwogera nze mbadde ntawaanya bino nze naleeta okwawukana bino biki naye bakigoba n'ekigenda ogenda okulaba abadde bayomba nga baddamu nga baagalana bulungi nga bakolagana bulungi abaana bwe babaagala ekyo nakyo kizimu kya bwenzi sitaani akikozesa nnyo ate sitaani alina n'omuzimu gwennyini ogw'obwenzi ng'oli ne kyayagala takimanyi asobola okuzukuka ekintu ekiri nnyo mu bawuulu asobola okuzukuka n'eziba saa mwenda n'agenda ku sturiiti n'atambula n'anoonya nga ne kyayagala nga olabire nga kwegamba waliwo ekimukulembedde ekimutwala naye ne gyalaga tamanyiiyo era wamaliza ekikolwa ekyo ate n'atandika okwejjusa sente ze zigenze agenda okulaba talina kyafunyemu olwo omuzimu nga gugenze naye ogwo omuzimu gwo wali guba gwewaana mu mwoyo gwewaanira ku mizimu emira gugamba oyo wabula mulina era kati kamukozesa ekintu weeki ne weekiti emizimu egiranga gyewaana gisiba ne ssente omwensi y'omwoyo yaddala esinga nene ensi gye tulimu balina buli kimu basoma n'amawulire balina ne factory bakola n'engoye na biki aye ne babireeta wano ku nsi naye ebintu ebiba bya sitaani buli akwata ku ekintu ekikolebwa eyo nga toliko amafuta ga Katonda emizimu giba gikuyingira kitegeeza oba olaze nti obukkiriza akabonero kaabwe emizimu gye gikuyingire era ebiseera ebisinga kasita olaba olugoye nga lulifaanagana nnyo lwonna wonna olugoye olwo osobola odduteebereza nti lulimu emizimu kasita olaba olugoye lulwamu lufaanagana kyangu nnyo okuba olugoye olwo era gye luva gye balukolera kati ogwo omuzimu ogw'obwenzi we guyingira mu muntu ne gumukosa ekintu eri gyewaana kati sitaani ye bw'atyo bw'akosa ekibi so ng'ate ffe wano ku nsi ekibi eky'obwenzi fe abamu tebakiraba nga nakibi wabula abamu bamanyi nti oyo agenda mu bwenzi ne batamutegeera oba ne batamukwata ye amanyi mugezi nnyo era akuuma nnyo n'ebyama era ye okumanya mugezi akola obwenzi nnyo naye tebamukwata naye nga abikolera mu maaso ga Katonda abikolera mu maaso ga sitaani amulaba ati sitaani kuba kati waaba yewaddeyo mu bwenzi sitaani ye atandika mukozesa nga naye woonewa Katonda n'akukozesa n'oba ng'obuulira abala ekigambo obuulira enjiri oba ebintu weebityo ekintu kyonna obuweereza bwonna obw'enjawulo bw'oba oweerezamu kuba oba weewadde Katonda kati naye weewa sitaani mu bwenzi naye sitaani atandika omukozesa abantu abagezaako okwekuuma atandika kutuma muntu oyo kwegamba abeera nga yeyeegomba ono yeyeegomba kuba yeewadde sitaani ekintu ky'obwenzi ye sitaani bwatyo waakiraba naye nga kino jjukira ate ye Katonda waakiraba olujja kulanyirira esinga ze twayogeddeko zonna Katonda ekibonerezo yawanga kyakuttibwa bombi omwami n'omukyala bombi so ng'ate eno sitaani ekintu ekyo akyesiga nnyo ekyobwenzi naye ekintu kino ekyobwenzi okyewala otya era ogwo muzimu ogwejjamu otya era osobola otya okumenya ezo enjegereze ky ekibi ekyobwenzi ekisookedde ddala olina okubeera mu mwoyo kuba w'obeera mu mwoyo buli lunaku obeera mu lutalo jjukira Dawudi ekyamuleetera kuba ensi ye yali mu lutalo naye teyagenda mu lutalo yasigala era n'amaliza nga akemeddwa banne bonna bali mu lutalo kati w'obeera mu nsi y'omwoyo ng'oli mu lutalo ekirowoozo olukiwulirawo oti ng'okigoberawo mu linnya lya Yesu nga kigenda kuba oba toli mwoyo ekirowoozo tojja nabbi birowoozaako mu kino ekirowoozo katego ka sitaani oba kyakulwanyisa kya sitaani naye olina okubeera mu mwoyo ekirala olina okumanya nti sitaani tajja kujja kugamba nti genda mu bwenzi ssaawa zino yajja kuleeta akantu katono nnyo nga katwala obutikitiki nga bubiri ajja kuleeta akantu katono nnyo ajja kuleeta bulesi kifaananyi kya buseegu ye nga kyayagala okitunuleko kati w'okitunulako ng'ate akuwa ekirowoozo ekirala oyongere okukyetegereza bw'okyetegereza ng'ate akuwa ekirowoozo ekirala kugamba ng'ate onyumyako n'oli kati wava ku ekyo ekifaananyi ng'okivuddeko ogenda osigala okirowoozaako kati
kw'ova ate n'olaba omuntu omulala mukuba ate n'otandika okukuba obufaananyi n'omaliriza ate ng'okoze ebirala ng'ogenza ebirala naye ng'ekisookedde ddala sitaani ye yakuleetedde ekifaananyi kyokka kuba ye akimanyi akutega akatego nga olaba oba ebanaatega oba emmese ne bagitega wana akanyama bwekalya ne bagitega kawali akalala naye ng'obunyama obwo gye buggweera ye wali akamaso akagenda okutta emmese kati ne sitaani ye bw'atiwa aleeta akantu katu kati gwe kasita olaba akantu konna n'okekengera kagoberewo kagaanirewo mu linnya lya Yesu oli ne bagamba banne tugenda gindi togamba gwe osobola okutegeereza nti eyo gye tugenda era ye wabeera obwenzi gaana ekyo ate tokkiriza genda n'ogamba nja kyewalira eyo aa kuba jjukira mukama ye atugamba ekibi tudduke ekibi ekyo tukyewala era tutambulire wala nakyo tetukisemberera kati gwe kasita owulira ekirowoozo kigoberewo ate n'ekirala ng'oyagala okubamu ogwo muze sooka okkirize bw'oba olimu ogwo muze sooka okkirize olina ekizibu era ekiraga okugobebwa oba okukolebwako so kuba ekyo okikkiriza yentandikwa y'omuze ogwo okugenda naye oba nga tonategeera ngu olina ekizibu ekyo ate ng'okirina kati era wabaawo obuzibu naye kasita okkiriza kikuyamba n'ekirala tutunulire David Dawudi mu Bayibuli we yabeera mu kibi kino ekyobwenzi n'agala omukyala w'omusajja omulala n'amufunisa olubuto era nabbi wa Katonda bwe yajja n'amubuulira ekintu kye yakoze n'amafuta Katonda n'agamuggyako Dawudi yeenenya Dawudi yasiiba tusobola omukoppa yasiiba neenenya eri Katonda n'asaba era essaala gye yasaba ng'ali mu kwenenya olw'ekibi ekyo yeeyo Zaabuli 5:1 ogisoma Zaabuli 5:1 awo Dawudi yali yeenenya olw'ekyo ekibi kye yakola era w'okitunuulira olaba nti eyo ensonga ya mutima kuba yasaba Mukama akyuse omutima amuteekemu omutima omulala kati ekyo ekintu oba olina kukyusibwa mutima ekirala tambulira mubutukirivu n'okwenenya buli lunaku kigenda kuyamba okuva mu kizibu ekyo ate ekirala genda awali living church genda awali church eriko omwoyo gwa Katonda eriko amafuta ga Katonda aboogera ebintu bya Katonda beera n'abakristaayo aboogera ebintu bya Katonda abaliko amafuta ga Katonda kuba abakristaayo naye bangi naye gwe so saba Katonda akuwa okwawula oyawule ono mukristaayo aliko ebintu byayogera bya Katonda oba obukristaayo bwe just akitwala nga mukolo n'agenda ku kyaki n'avaayo ne baseka ne bakola kino ekyo naye kirowoozeeko yogera n'omuntu ng'olaba naye ebigenderwa bye byagenda mu ggulu emikwano gendera nnyo emikwano gy'olina kuba emikwano nagyo omulaba agikozesa nnyo emikwano egitali mituufu nibwokeerabuka ebizisimu yo osobola okulaba nti eno ennamba ebintu byeŋŋamba tebitera kuba bituufu si bya Katonda ng'ogiggyamu ng'ogidiritinga tolina kyogenda kufiirwa kubanga omulabe oba oli mu kuggalawo nzigi za mulabe eyo ng'ogiggyamu otunire n'endawula naye kati eno ennamba njagazaki mu ssimu tolina kijja kukola ogyetegereze bwo ojjukire ddala ennamba eno wenjikuba ba wankubira abaŋŋamba biki waliwo ennamba ezojja okwesanga mutuufu tozeetaaga mu ssimu yo ezo oziggyemu kuba be baali kukubidde ne bakutwalamu ebyo olwo oba okigoba otandika okukigoba mu mpola otambulire mu butuukirivu n'okwenenya kijja kuyamba nnyo okwewala ekibi kino ekyobwenzi ate n'ekirala beera omuntu atambulira mu mwoyo bw'oba ng'otambulira mu mwoyo kiri automatic akantu konna sitaani kaleera oba wakalabye dda kuba w'obeera mu mwoyo mukama akuteekako ekisa n'oba nga sitaani agenda okupulaninga ekintu nga gwe kumpi wakitegedde nakodda kigendo agenda okuleeta akatego gwe katengeera obadde okasuubira agenda okule buli kimu kyaleeta oba okiraba ekibi ekyobwenzi bw'olaba sayini yonna nti ekintu ekijja kya bwenzi kigoberewo kijja kugenda mu linnya lya Yesu obwenzi tabulidde ddala amaka kwegamba sitaani obwenzi n'engeri gy'alwanamu olutalo lw'obwenzi sitaani ate ekizibu bangi tetumanya ngeri sitaani gy'alwanamu olutalo lwa bwenzi luno mu mwoyo n'asobola kuba ye ekigendererwa kye kya kugamba kuwamba mwoyo gwo agutwale kuba omwoyo gwaffe omwoyo gw'omuntu gwa muwendo nnyo kati ye gw'aba ayagala emyoyo gy'aba ayagala kansabe mukama kitaffe atuteekeko ekisa atwongere ekisa ka audio kano kabeeko gwe kayamba okubanga atandika okuva mu muze guno.
bwaba gulimu n'oyawulira ng'ali mukemebwa kwegamba ffenna Katonda atutaase tusobole okuba nga twewala omuze guno, kubanga katego ka Sitaani kaamaanyi kaamaanyi era Sitaani kwegamba akeesiga nnyo. Mukama abakuume, mwebale kumpuliriza. Mukama abakuume, naye tuba tusaba, mbadde nsaba olwaleero oba kisoboka olwaleero oba ofukamidde ng'osaba nga tonneebaka, tusabire obuweereza obugudde, tusabire abasumba abagudde. Mukama bambi abataase basobole okuyimirira ku magulu gaabwe, basobole okukola omulimu gwa Katonda. Tusabire abo bonna abaweereza abagudde, abagala obivaamu, tusabire ekyaki ez'enjawulo bambi basobole okuyimirira. Tusabire bannaffe abali mu kuseerera, ffenna twesabire, ffenna tusobole okuyambagana, tugende mu ggulu olunaku olwo ffenna tusisinkane, tubeere n'essanyu kuba tuli baaluganda mu Kristo. Mukama abakuume, musula bulungi.